olumu lwembasira bisengezaako okugenda naddala luno olunaku olwokuna Bukalasa baligistral lwe basinga okubeerayo. Kakati olumu mbadde embeerayo okulaba Kapeeka atambula atya, Kamira atambula atya, Kikyusa atambula atya. Mbadde embeerayo kwetegereza ebyapa by'abantu bitambudde. Ekituufu njagala kubawa update tebyapa bitambudde. Ebyapa bitambudde ne biva mu bannyini byo betwabigulamu ne bigenda mu Bangafi Agroforestry. Ne bitambula ne basalasalamu ebyapa ebyammwe. We tuli ku stage eno. Tuli ku stage Kasuka ebyapa ekya buli omu. Era tulowooza nti omwezi guno ogw'omwenda we gugenda okuggwerako. Ebyapa kumpi byaba client baffe 336 tujja kuba tubifunye. Mu landize ez'enjawulo mu Mityana, mu Bukalasa, mu Kiboga ne mu Kyankwanzi tujja kuba tufunye ebyapa bino. Era tulowooza nti we tunaagendera mu ABC tujja kuba tumaze okulaga ku mitimbagano ku television ku mikutu egy'enjawulo baklayandi baffe ba customer baffe abanaba bamaze okukwata ku byapa. Banga ebyo byebimu kubibadde bitusoomoza mu Bangafi tetulinayo mu Agroforestry kitusoomoza nga byapa. Naye ebyapa bibadde bitusoomoza era olw'enkola ya government n'ebitongole bya landies bibadde bitusoomoza ndi ffe tulina ebizibu. Era nabagamba ku ekyo seetonda kubanga landi webeekola nkasuka ebyapa webatekola wabaawo emitendera gye tulina okuyitamu okutuuka ku byapa. Naye tukkiriza okusinziira ku bye tulabako ne we tuli we tunaamalirako omwezi guno ogw'omwenda ogw'ekkumi tujja kubanga tuteekateeka okulaba engeri ki abantu baffe buli omu gy'atandika okufuna ekyapa. Ate tulowooza nti omwaka ogutandika abantu abamu be twatandika nabo mu 2016 newankubadde nga twasimba 2017 naddala aba small polls tujja kuba tutandise okulya ku ssente kubanga kati batukunya abaguzi batukunya. Oye wanonganda bagituuseko ferinda wanonganda bagituuseko ferinda kubanga tetulina muntu gwe twagala kwa vestinga miti ng'ate ekyapa takikola ki ng'ate ekyapa takina kitegeeza nti omulala ayinza n'otunda egy'omulala naye emiti egimu naddala egya small polls gituuse okwa vestinga naddala nga Lwamata eyasooka ne Kapeeka eyasooka kirabika nti emiti gikuze ne bwogendayo bwobale ebbanga bwe twagenderayo ne basozi ne baggubya we bagiteekera ku mitimbagano naye bw'abeera wano akimanyi nti omuti ogwo gulabika gunaatera okukola ki okutuuka okukungulwa. Mu birala bye tulina nti newankubadde ng'entambula y'ebintu mu landi office ebadde etusumbuwa naye buli lwe batereeza mutandika okutambula mu mirembe. Kaakati system gye bakoze tulowooza nti ebyapa ebiddako n'engeri eddako ebyapa tujja kubanga tusobola ng'obifuna wakati w'emyezi 2 ne 3 kubanga sisimu ebanga gavumenti Uganda eterezeza ate bagenda okuddamu okufuna enkenyera myaka ng'ebiri. Kakati Wakiso bimaze emyaka 3 nga tukola bulungi kati enkenyera yazze kati bali mu kutereza kye bayita software waabwe balina engeri gye akaddiwa ate balina n'engeri gye bamuddamu muteekateeka ne mu KCC ebwe kiri kati olwaleero ne bwogendayo tosobola kufunayo ki kyapa tebakola bali mu kutereza software eyo. N'olwekyo ebyo biri tekiniko bya gavumenti si bya Bangafi Agroforestry naye tubawa update eno mulyoke mumanye ndi si Bangafi kubanga abawolokoso bwasanga munna amunyumiza by'abayagadde oluusi ebituufu n'ebitali biki n'ebitali bituufu. Nze kyekinteesa ku mukutu guno update efaanana bweti oli agambe munendi mukulu yaze yagambye bw'abanga oyogera ku mukulu yagambye kitegeeza ojja kuba owadde munno amawulire amatuufu. Ng'ogyeko ekyo okukola kugenda mu maaso twagala kwebaza mwenna abasasudde ekibira mu mwaka guno abasasudde ebibira mu mwezi guno tuli mu kukola Ntwetwe Bukwiri Kamira awo wonna mu layini eno gye tulimu eya sizoni eno tuli mu kukola kubanga twatandika okusimba mu August, September tusimba, October tugenda kusimba, November tujja kusimba ne December kubanga abaweza batulaga ndi enkuba esobola okuggwayo mu December naye wano wonna ekyakola ki ekyatoyo ababanji bwanga mwasasula mu bitundutundu bannange tuddamu bakubira omulanga mugenda kutujjako obutuukirivu bwaffe kubanga bw'oba wajja ng'osasula bitundu ne tukunnyonnyola nti munnange bw'oba osasula bitundu ku mande bw'olwaza sengaawo tokima ssente tezidda ate sengaawo naabanga yalwadde n'ojja ku ofisi n'ogati bane nali nsasuddeyo 2 banzirizeeyo 5 nina omulwadde kitegeeza ffe tuba twafuuka bakuumi ba ssente
naye wano nkuba omulanga ndi abasasula ebitundu mugende maaso n'okusasula ebitundu byammwe biggweyo tusobole okutegeka ebibira byammwe mu kiseera ekituufu. N'akalala kembasibirira kubanga ntuuseeti wano ng'obudde bugenze omwaka ogujja nyongera okubategeeza nti nga tuteekateeka mwezi ogw'ekkumi 11 12 awo wonna tugenda kugaba ebyapa kubanga abamu babadde balowooza nti ettaka lino mwami Bangafi lyasimbako ebibira kirabika ttaka lye si ttaka ly'abantu nga tagaba byapa era nembategeeza nti ekiŋŋaana okugaba ebyapa Land Office yebikola era mbabuulidde nti mu mwezi ogw'ekkumi tusuubira tujja kuba tufulumiza ebiki ebyapa. Kakati abantu bwe bafuna ebyapa ekiddako njagala kubategeeza nti walijjamu ewange n'olwaleero mungi wabasasula kubanga tewaliiwo kibayimiriza. Abantu bategeera sisitimu ya Uganda bwetambula naye omwaka ogujja ekibira kigenda kwongezebwa lwa nsonga ziringa 2 oba 3 weewaawo nnya 2 olwaleero ettaka lyonna lyosobola okugula okuva e Kampala okutuuka ku Kakooge ettaka lyalinnye ebbeeyi. Ettaka lyabadde batuguza $2.2 kitundu balyagala $3.4 kitegeeza bwe mbanga nsigala nga nkyasasuza omuti ku $5 ogw'amasannyalaze mba nsigaza akakadde kamu bwe ngulako ettaka mba nsigaza akakadde kamu ate tekasobola kukola mirimu gya myaka 5. Kakati kitegeeza nti ekibira ekyo kigenda kuva ku $5 ezo kyeyongereyo ebbeeyi eyo bajja kugifulumya abekikwatako bajja omuti ogw'olubaawo nagwo bwe gutyo tubadde tukusasuza $6,000,000 kati bwe tukugulirako ettaka ku $4 oba 5 kitegeeza tetujja kusobola kulabirira kibira ekyo myaka 10. N'olwekyo ne tubagamba nti abali mu kiwonvu ky'okusalawo n'abali mu masaŋŋanzira n'abo abaakatutegeera naye nga beetegekera naddala abamaze okutegeera mu Bulaaya wano mu Buwarabu mu Uganda n'ababadde mu bitongole nga beetegekera 2 ekibira kigenda kyukamu emiwendo ekyo mukitegeere wamu n'okulwanagana n'ebitusoomooza okubimalawo tekitugaana genda mu maaso. Mbalaga nti akawunga we tubadde tukolera emabega kabadde kagula $10 kiro ya kawunga nga bw'ogenda ku maduuka ogula $10 bw'ogenda ku factory ogula $8 kati olwaleero akawunga kagula $2,000 bw'ogenda ku factory kagula $16,500. Emmere abakozi abakola mu nnimiro yammwe gye babadde balya kitegeeza emmere yakoze eki yalinnya ate kino kibaddewo kati omwaka gumu n'ekitundu tekikyuse kubanga wabaawo ebirinnya ne bidda naye bino birinnye ate bwe bidda katono kati kiba kitegeeza nti twetaagamu sente ziri extra. Ebijanjaalo twabigulanga $8 nga bwe birinnya tubigula $1,200 kati ekijanjaalo kigula $3,600 $4,000 kilo emu. Ate kino kibaddewo mwaka mulamba n'ekitundu sigamba nti kibaddewo season kitegeeza yejja kubeera bbeeyi ey'enkalakkalira. Kati bwe tuba tetuwongezzaako ku kibira omukozi alabirira ekibira kyo ku ground emmere gyalya tetujja kusobola kugifuna. Amafuta gaali ku 3,000 petroli bwe yeesika yagenda mu 4,500 bwe baamusalako yasibira mu 4,200 kwatambulira omwaka gwonna. Kiba kitegeeza nti bwe tuba tetuwongeza tetusobola kukola supervision ku bibira tujja kuba tetusobola birabirira ogende bukwiri odde ntwetwe odde kamira odde kyusa amafuta gaba tegakola ki amafuta gati tulina ensonga ez'amazima okuwongeza ekibira kambalirage ennaku zino tuli ku lutawo lwa byapa ebyapa n'enkola yabyo n'emiwendo bwe bakomyeyo mu system empya byakyuse kinene kati okukola ekyapa ky'omuntu okimala okiteeke wali ow'ekibira kikwetaagisa okuba ng'osasudde mu landi zikumpi $2,000,000 okola pulinti okukisaveeyinga okukisalako okukisasulira omusolo bakifulumye okirabe nti kino kyapa kyasimbwa luli tubadde tubalira mu 8 kakadde naye kati okukituukako wera kuba nga olina miliyoni ezi kakati njagala ombalire emmere ombalire ettaka ombalire ekyapa ogenda okubalanga $5,000,000 oba 6 tezikyakola ki tezikyakola. N'olwekyo njagadde bino mbibabuulire nga bwe tutambula emyezi gino okutuuka ku mwaka ogujja abantu beeteeketeeke nga bakimanyi nti mwami Bangafi yagambye ekibira kigenda kyukamu naye n'ensonga yazikoze eki yaziwadde tetwongeza bwongeza nga abaagala essente nabagamba ffe ebyessente tubirowoozaako mu makungula tetubirowoozaako mu zino ezisooka kubanga si zaffe zagula ttaka zakola nsigo zakusimba zakulabirira bwe tuba tukungula lwe tulowooza ki sente. Naye mbabuulira nti bwe tuba tugenda mu maaso ne projekiti abeekakabe amwekakabe abasasula omwaka guno
okuva mu Gwomwenda okutuuka mu Desemba oba tunyigirizibwa oba tufunamu oba tuwongerako tukyali ku miwendo mikadde bwopapa kati bukati mweno season tukyali ku miwendo mikadde tetulina ngeri gye tuyinza kukyasanguza nti tuwongezza omwaka guno nga tegunabakola ki tugunakugwako tukyakigumira bw'obeeyo olinako eweeseetinzeemu jangu tukwatagane naye njagala kwongera kukatiriza ensonga y'ebyapa wakati wa mwezi guno n'ogw'ekkumi tulwana okulaba nti tukasuka ebyapa nabagambye ebyapa tugenda bigabira ku mitimbagano tugenda bigabira ku TVs prime radio zonna zisituke zive mu studio bajje tugabe ebyapa buli muntu alabe nga akutte ekiki ekyapa kiddeyo kisaasaane mu nsi yonna timwami Bangafi yagabye ebyapa ebisooka kuba ebibira abasooka n'olwekyo buli muntu abe n'essuubi nti ekyapa kyajja kikola ki ajja kukifuna naye nga si kwetonda nti nze mbadde ndwisiza naye enkola y'ebitongole bya gavumenti yebadde tukeereyeseza naye Katonda wa Isirayiri atusaasidde tulina we tulaba mbagaliza bye munjagaliza kubanga obudde tebuliiwo era mbetondera lwa kukeerewa naye sikereye nga njagala okuviira ddala ennansana okutuuka ku leediyo kwennyini ekireka wonna jjaamu n'olwekyo akaseera ke bampadde ne banyongeramu n'akadakiika akatali kange nkeebaza n'olwekyo abali eyo Bulaaya bamukulumusa bakibuuka bamuwonge Banakalanzi n'abalala bonna besimenyeeko manya abali eyo bannange n'abali mu Uganda abali mu Afirika mbeebaza okuwagira Bangafi Agroforestry mwebale okutuwuliriza mwebale okutulaba ku TV mwebale okutuwulira ku Prime Radio ate mwebale okuwagira Prime Radio yaffe mugende mu maaso ku lwa Katonda n'ensi yange.